kuliwa kakati bobi sensega soko tuliyo kwa kula bakwali mabega bononyo mubezi nkomi ne kumiza bakazi ne bavayo ngabalo kwa obumalili okujjo kufombere toke naba byagwera wale tulaba ngolonzemu bolonzemu alene otulirako bwate biyo mwachangalanye echo kuchankalana nze nchitwala anti chaita kati chendi kate cha kubanjulira mchala mlala nti owatano baba yagenda atenga bakungana atano chitegeza owana mu mwenda bwe nageza ko kulaba mukusunsula kwange mugerageranya nti bwe bali boogera bye banankolera nalabanga owana mu mwenda yono gwengendo okubanjulira mugwanga era gwengendo okukolera emitendera jonna jonna kuchala anyanjule tugatibwe omukyalo ono ye namba ana mu mwenda gwengendo okuleeta nzalo yekyotera eri ewaffe sinnatuusa budde kwogera manyage kubanga yajoga eyogerera mu time ng'etuuse kyenkyaliko kwe kuteekateeka oluyimba olugendo okumwaniriza oluyimba olwo nalutumye okunoonya sikudiba era bw'okebera ku YouTube no searching okunoonya sikudiba ng'owandiise kiga okunoonya owandika dabo o wakati awo si nozaawula no eri wakati WSI kudiba nakyo kigambo kirala biri bigambo bisatu okunoonya si kudiba nakyo kigambo kirala bona biwandiko ojja kulaba oluyimba olwo nga lunyonnyola ebyaliwo mwanjogerera ebigambo bingi ne bitwala oli mbabazi kati nga mbasaba ku mulundi guno ate temubyogera ebinajjawo omukyalo ono kuba agenda nawulira ebigambo bingi n'alowooza oba siri mutuufu kikyatwala n'oli era akayimba ako omukyalo ono y'omu ku bali abaaliwo naye bwe twasunsula oli ye yakwata ekifo ekisooka ne mugulumiza nti ye namba ataano kati eyakwata ekyokubiri gwe ngulumiza nti ye namba ana mu mwenda oba muntegeera bulungi kaakati ekyaleeta ebigambo ebingi bebyayogerwa eggwanga lino abamu nga bagamba oba musajja ddala kituufu abatugamba nti musezi oba aseera ne bagamba nti oba musajja talina simanya talina waaka abalala ne bagamba oba omusajja alina empisa embi abalala ne bagamba naye omusajja oyo alabika alina ekitali kituufu ebyo bye bimu ku bigambo ebyatwala omukyala oyo kubanga yali waabwe nga tannajja mu mikono gyange butereevu yali ankyaliddeko bukyalizi nga naye akyali eri waabwe male munone naye ebigambo ebyo byamulemezaayo n'ataddira ddala byesaagala baddemu era akayimba kano kagamba nti mbuuziddwa ebibuuzo engeri gye nkikolamu naye simanya oba binaggwamba sinze palala palala njagala muteekewo amaaso nange ntaddewo agange bwe mba nayitira mu kkubo kyamu eri abanoonya mwayogera bigambo bagundi bye byanzirusaako n'embabazi musango kigwe nazza muwoza natyoboola naye yajja olw'empaka abantu bajja abakabazi bajja bangi nnyo bakitozeemu n'okuba noyita oba abalala gurupu endala nejja ngaobanga luliwo wasitokola ekyo sisobola kukiddamu kubanga nakiggala omulundi gumu nti bwe nanoonya nanoonyeza ddala bangi n'enkiggala mwabo bennyini engeri gye bampa essimu zaabwe engeri gye nabajjako endagamuntu zaabwe engeri gye bampa ebifaananyi byabwe engeri gye nabajjako speeches zaabwe kati buli kimu mbalaba nenkebera nenfuna ani anadda mu bigere bya mbabazi okuva wavayo n'ogamba mu zamawulire ononya abantu kikubeeredde obulamu bukubeeredde butya tofunayo bakazi paka kati bakugamba nti nze nsobola okufumbira abakyala bangi era bakyantuusaako obubaka bwabwe nti waali tutte nze kale abakwagala tuli eno oli eyo olaajana n'abakazi oli eyo naye sikyakiddamu kye nnakola bwe nkaddamu nkasobya oba okitegeera kye nnakola nnakikola n'omutima gumu ne mbafuna mu bungi kitegeeza nnakimaliriza ya buli kintu kibaako obudde bwakyo ate nenkomererwakyo n'olwekyo nnasunsula namaliriza obakawo obusembayo eri abo abaali bakwogerera abakukwogera ebigambo nti wakola kikyamu kuvaayo n'ogamba abaali banjogerera nga bagamba
nti nakola ekintu ekitali iyo obubaka bonna buli mu luyimba olwo era oluyimba olwo lulimu ebigambo bingi nti ebintu by'omukwano bino buli omu abikwata bubwe kuba bizibu aba beezira tubafuna mu makubo geegamu wabulira kuba kugezaako abalala babafuna bava mugga mu butale ne mumasinzizo buli wamu mu takisi ku mbaga ne mabaala olaba naabeerenga babawasa kitegeeza kye nnakola si kya mpisa mbi buli muntu alina engeri gy'afunamu omubeezi era wano we ŋŋambira abo abannumbagana nti kikyamu kubanga naawe agamba nti omanye engeri gye bafunamu omukyala ate oli eyo okaabalaavu era naawe ogamba nti naye ebyemikwano bizibu era gwe omu eyaddukibwako omukazi era gwe omu omukazi eyanoba lwaki mugamba nze nti mbikutte bubi nga mmwe ababikwata obulungi nammwe ebyammwe bikaluba bwe bugambo bwange ebyovisensega okugamba nti omulabe wanabadde obadde kumpi naye ng'agamba yafunye omukyalo omulaba agenda okuwandike bannamawulire oluvanyuma lw'okulonda omukazi omu bakazi abasuka mu ataana bajja nze ŋŋamba nze nga biba uganda last born wa katonda nze ŋŋamba nti baba viise manyi muwa ekitibwa kuba mukulu wange naye amazima gali nti olaba omukyala gwe yasunsula mu bakyala ana ng'agenda nze ŋŋamba alabika talina waaka era ye kenyini asaana yeekebere tasobola tugamba nti mu bbanga lino etono bweriti ate agenda kunoonya mukazi waakubiri olw'okuba oli amazo gena kitegeeza viise enyini talina ki talina waaka eitha agende mu bajjajja oba si ekyagende mu bakojja oba si ekyagende mu basenga bamubuulirire ategere kyalina okukola tosobola kuŋŋamba nti omukazi osobola okumala naye omwezi gumu n'omugoba nti ate ofunama kitegeeza ye kenyini yaliko obuki yaliko ekikyamu era ensonga eyo njagala muntunule namu bwenyi bwe nti mugambe Vincent Segawa tolina waaka tolina waaka lya ku mirandira lya ku mwanyi lya ku mironda ebintu gyebiri kitegeera genda mu jimu kola akanyama n'ekirabika amaanyi talina era twagala tufunne omukyalo oyo eyadduse yagamba ki ansi ojja giraba ngaekugamba nti Vincent talina waaka yamaani